Bampita Dr. Kansi waleredde mu magezi, musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Ensulo z'ekikyala zivaawa oba amazzi g'ekikyala gavaawa mwana wa maama. Abantu abasinga balowooza tino okunywa nnyo amazzi oba okunywa nnyo pure water. Kino kye kireetera amazzi ago okweyongera mu mana y'omukazi ngali mu kigambo ky'okumuseesa oba mu kigambo ky'okwesa empiki mwana wa maama. Kino ekintu si kituufu. Ebiseera ebisinga amazzi ago gye gava gayina ensulo oba gayina obusuwa mwana wa maama mwe gayita ne gabeera nga gafoominga okubeera nga gayina amazzi. Amazzi gano gayina ebika. Mwana wa maama ebiseera ebisinga abakazi temumanyi bika by'amazzi bye muyina oba bika by'amazzi kwe bayina kukuzinira. Mwana wa maama gwe n'ogenda n'oteekayo emmanayo w'omala ogiteekayo omusajja n'agikoona naye nga yagenderddeyo ku mazzi amafu mu budde obukya mu budde obutuufu naye ng'amazzi ge yatandikiddeko okukuzina era okukutambula si ge gabadde amazzi amatuufu omusajja okukuzina. Mwana wa maama amazzi g'ekikyala gayinamu ebika era gayinamu ebika omusajja waalina otandikira okukutambula okutandika okutambula n'otandika okubeera ng'akuzina. Mwana wa maama geegaliwa. Mwana wa maama omukazi buli webabeera nga bakulomansiza oba ng'omusajja akuliko akulomansinziza nnyo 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 oba ng'akunoonyeza nnyo g'amazima n'otandika okubeera ng'ofuna amazzi. Amazzi g'otandikirawo gaba ga bwagazi. Amazzi g'obwagazi mwana wa maama gabeera ganaanuuka nnyo era gabeera nga ganaanuuka nnyo naye nga gali pure white naye nga ganaanuuka nnyo. Mazzi ga bwagazi ge gatandikirawo gatandika okuba nga geeyongera buli musajja waanatandika okubeera ng'akuweeweta n'akuweeweta g'amazima waanaakwata mu mmanayo waati g'amazima n'agenda n'atuukayo ng'amazzi gye gali yajja kulaba tino g'amazzi muyimi akubuuza tino nteekeyo. Olumu abasajja abasinga tebabuuza na kubuuza tino g'amazima maama gundi ekintu kiboobedde enkoko y'oluwombo g'amazima eboobedde kyekiseera ekituufu nteekeyo oba nedda g'amazima ayingira buyingizi aba yakayingira ng'asammula ng'ogamba kiki kino. Amazzi ago gabeera tegagenda kutambuza mbolo bulungi kyekireetera omusajja okubeera nga ayanguyira gabeera sensitive nnyo ku mbolo y'omusajja kyovola beera ebiseera ebisinga abasajja abasinga bagamba tino akagoba akasooka kanyanguyira naye akookubiri ako kale ntwaliriza twalirizaako ensonga lwaki mwana wa maama ogenda ogenda mukago wano wowumulira wafunye dda obwagazi katagenda okuddamu okunoonya noonyamuko nga g'amazima amazzi amatuufu akokukuzinirako gatuuse nga waakuzina. Mwana wa maama kiba kirungi okubeera nga bakuzinira ku kika ky'amazzi ekyokubiri. Amazzi gano gabeera nga g'amazima ganaanuukamu katono naye gayigattamu amazzi aganiyanga lupiwa piwa wota naye nga lunaanuuka omusajja agenda okukwatamu g'amazima nga lunaanuukamuko katono. Abazinyi b'emmana g'amazima ndowooza kyenjogerako mu kitegeera bw'oba nga wakwatako ku mmana y'omukazi ng'otandise okubeera ng'omulomansinga osobola okugamazima okwawula n'ogamba tino g'amazima kino kyennyanja eri mpuuta kino enongege eri ki eri mpuuta osobola otegeera n'ogamba tino g'amazima gana amazzi gabadde ganaanuuka nnyo namba ekika ekisooka eky'obwagazi kinaanuuka nnyo kibeera nga minyira egyo gy'onoofeesa ginaanuuka nnyo toziniira ku mukazi muobwo obudde era naawe omukazi toteekayo mmanayo bakuzine muobwo obudde. Waliwo amazzi gaba ganaanuuka ekyo kika ekyokubiri naye nga tegananuuka nnyo oba onfunye ganaanuuka mu mpola mpola naye nga geegasseemu ekika ekirala naye nga tegananuuka nnyo era naawe omukazi osobola okutegeera tino g'amazima wuuna obudde nnyimye ninganga otipuleeti mpulira nsabbaladde nga nawe owulira tino omusino guyimiridde mulimu omusino we guyimirira mwana wawe negutandika okukuba indicator n'ogamba g'amazima ensinza ngifuga naye ng'ate mulala yagifuga naye ng'omusino gukoze ki guyimiridde awo omusajja woyina omugambira tino g'amazima taata junior ogiraba weetujja omusina nti wogukwata kuno okola ne kubalongo kyandinsanyusa naye munange taata junior g'amazima abalongo bange bano baawulemukko ntandika okunkwatako mumakkati osooka owulira embirigo awo woyina okutambulira oba woyina oteerayo nabunyayo omwana atandika okubanga agitambula mwana wa maama oba onfunye bulungi oba tonnaba kunfuna mwana wa maama waliwo ekika ekirala ekyokumala. Abakazi bangi balowooza tino okusammula amazzi mu bbanga kwe kumala nedda tebakulimba
okusamula amazzi mu bbanga si kwe kumala. Omukazi amala nabasomesa nimbaga nti n'omukazi waba amala akola wati ni wati ABCD bisitagenda kuddamu. Naye amazzi omusajja wabanga gwe omusajja oli muzinyi wa mmana ngera otambula ebyennyanja okwekutula ngera woba obirya weriira kitwe niwerabira kino ne sirimu gyali baana bange mwekuume lya ekyennyanja naye tokirya kitwe mpozi ku mukazi wo wewaka mwana wa maama nga nkuzizaayo amazzi g'okumala owoomalira mwana wa maama omusajja asobola okuwotambula n'akutambula n'akutambula n'okala n'okukala era naddamu n'akutambula n'akutambula era noddamu n'okala oba okifuna n'opiikinga amazzi noddamu n'okala ebiseera ebisinga abakasajja abasinga bagenda nakuyiwamu sipaamu nga bakozinye kitwe oba nga bakulidde kitwe n'akuyiwamu enkwaso wakuyiwamu enkwaso mwana wa maama wa buvunaanyizibwa bwo bakimukakatako okukozina enkwaso ze zikale kati mulimu tayimu y'okumala nga tuli ku mazzi g'okumala mwana wa maama amazzi g'okumala gaba gabuguma era emmana eyongeza amazzi kubajjukiramu wano tutandisa okuzina emmana egenda tandika okukala akalamukko bw'obeera nga tonagiwamu sipamu mwana wa maama era ojagenda okugiwuya tino amazzi gakendeddemukko omukazi wona omuzira n'omuzira n'omuzira ogenda okukomekereza gamazima nga tandisa okunyweza amabeete ngamba amatako nga tandisa okugakwatira ddala bwengeno woosiba amabeete go ng'eno embolo yeereega oba onfunye bulungi oba tonnaba kunfuna kati mwana wa maama amazzi ago ag'okumala gabuguma era geeyongeramuko kummana emmana entandika okuba ng'etujja n'owulira omusino gwe nannyini gwo ngamba omukazi nga kukusituseemukko ng'era nawe gukusensera mulimu ekika ky'amazzi gano agabuka mu bbanga gayita mu musino ky'ova olaba ebiseera ebisinga abamu bagamba tinno guba musulo geyita mu musino wona ofungula omusino gw'omwana muwala n'ogufungula mwana wa maama ojja kulaba katuli omuyita amazzi ago osobola okuteekako ekigalo ekisajja oba ekigalo kya wakati n'otandika okuweeweetawo amazzi ago we gayita ky'ova olaba kiba kirungi abakazi bangi bayina amazzi ng'era tegwetaaga ddagala lyakansiwa gamba bbaawo nkubakokka embalala ate bbaawo aba tamanyi we bakakuba mwana wa maama mugambe tino afungula abalongo bano mulimu baana bawala g'amazima nga beekulira abalongo babwe ngeri abalongo baawera wanaabafungula waati mwana wa maama wano ogenda kubeera nga wansi amazzi we gayita okuliraanaawo akatuli wagenda kwebijjula wanaamala ofungulako mugambe g'amazima ddadi nkuba akacyabali omwana tanikukakuba era ojja genda okukomekereza ng'amazzi gatandisa okuvaayo gwewawulira gajja tosiba maama nedda galeke gagende osooka ogiwulira weetandika okubeera nga esenya tosenye emmana ebeere ng'esenya mwana wa maama gamba omusajja kuba akacyabali gamazima emmana esenye ogenda okukomekereza nga gamazima epasudde oba onfunye bulungi mwana wa maama oba tonnaba kunfuna amannya bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'amazzi ogafunye mwana wa maama ng'osammula busammuze tuleke emmana zaffe zitandika okuba nga zisammula emigaso gy'amazzi mingi era ngenda kubamenyerako katono lwaki omukazi yeetaaga amazzi amazzi gayamba okubeera nga gatambuza sipamuzi z'omusajja okubeera nga zituuka okukola eggi oba okukola omwana zitambuliza omwo amazzi ge galeetera okubeera nga zitambula omwana ne mufuna ezzadde amazzi gayamba omukazi okubeera nga gamazima takosebwa ngera tafuna mabwa nga n'omusajja tafuna mabwa omukazi wabeera ng'asiriiza nnyo oba nga talina mazzi anubula omusajja ekivaamu omusajja agenda kwepe n'okkuzina ezo emmana ezitalina mazzi zisaana kuzinwa basudani si bannayuganda oba si muganda oba si muki oba si munyankole oba si muki zisaana kuzina basudani kuba tafaayo kiri nti yaasammudde aizuru nze kiri nti nadhinya emmana naye si ku mwana wa Uganda wano bannange amazzi ennaku bbiri amazzi oba ogafunye ate amazzi gali permanently amazzi galina kuba permanently gwenywe eddagala ennaku bbiri lizatuzigenda kuba zize ogenda dinywera weeks bbiri va ku ddagala liba liweddewo gwebeera active ng'oliwo okuteeka obuteesi musajja gyetambula omusajja akutambule omusajja akutambule akutambule nga gamazima amazzi oyeeka buyisi emmana yasenyezza
tekyalimu biri bikalabula emmana ewooma banange waliwo eddagala eriwoomya emmana baana bange eddagala nga emmana ewooma emmana balina ogizinanga ebuguma ng'omusajja wagiyingizamu watagamba gamazima ddiya naye ngaobuwoomi bungi wabugyewa buno nkuweeki teekamu akalungo ke bayita kakansiwa osooka owulira bwomusajja watandika okubeera nga akugulira poloti akugulira emmotoka akudde akuwe ssente omusajja wali mwembaliga bwe byokola tebitambulirako ddala toyina ssente zikuyita mu ngalo jangu owakansiwa nsangibwa kitende entebe loodi ku luguudo lw'entebe mwana wa maama kitende ku luguudo lw'entebe bodaboda stage wembeera amanya babita dr kansiwa lyoledde tuwerabira okusabusikribinga chano yange eno www.kansiwa.com gwa mutemagano gwa website waliwo dating site yakwekwana mwana wa maama bagiyita www.kansiwa.com facebook tuwerabira okunsubscribingayo ogenda nonya notekayo kukojja kansiwa oba dr kansiwa abolist tuwerabira okusubscribinga eno chano yange mwana wa maama bampita dr kansiwa lyoledde mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange ensulo z'ekikyala zivaawa oba amazzi g'ekikyala gavaawa mwana wa maama.